Weebale nnyo, weebalire ddala gwe SMX Media subscriber. Nawe atanaba kubeera ng'osubscribinga ku SMX Media, bambi twegatteko ng'osubscribinga ku SMX Media, tojja kubeera ng'omissinga updates naddala mu entertainment industry wano mu ggwanga erya Uganda. Olunaku olwaleero abasiraamu, Nubian Lee, mukyala wa Nubian Lee, bonna bakeeredde ku mawulire ag'essanyu gakuba nti nera mukyala wa Nubian Lee yamaze n'atoola shahada oba neyegatta mu ddiini ey'obuyisiraamu. Ago nno amawulire ga ssanyu nnyo. Nera Nubian Lee gano amawulire yava okubeera ng'agategeeza eggwanga lyonna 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 nti mukyala we omulungi amufumbira ettooke olunaku olwaleero yeegasse ku ddiini ey'obuyisiraamu. Bulijjo mukyala wa Nubian Lee si musiraamu, kubanga amannya ga mukyala wa Nubian Lee ye Gloria Mutoni, ge baagabadde amannya ge. Kati oluvannyuma lw'okwegatta ku ddiini y'obuyisiraamu, baawe bulijjo gy'alimu omukyala bulijjo si musiraamu, nga mulokole, omwami ye nga musiraamu. Nubian Lee kuva dda yazaalibwa musiraamu paka kati abadde nga musiraamu. Naye omanyi okusinziira ebbanga ly'omala mu kkomera likusembeza ennyo okumpi ne Katonda. Kyaleka Nubian Lee ebbanga lyamala mu kkomera lyamusembeza ate nnyo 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 kumpi n'eddiini ye ey'obuyisiraamu. Kyaleka wakomyewo okuva mu kkomera n'afuba nnyo nga bw'asobola okutegeeza mukyala we ebirungi ebiri mu ddiini y'obuyisiraamu. Bw'atyo mukyala we olunaku olwaleero asobodde okubeera naye nga yeegatta ku ddiini ey'obuyisiraamu. Abadde Gloria Mutoni, naye nene negundi mukyala wa Nubian Lee ono Magi si lye yalonda Salha, kubanga ne Gloria Mutoni mukyala wa Nubian Lee alonzeemu, alonze erinnya lya Salha ery'obusiraamu. Naye nzijukiranga ne Warabadaba ono Magi eyalonda erinnya eryo erya Salha. Kati okuva n'olwaleero si ye Gloria abula ye Salha. Tukimanyi bulungi nnyo mu Nubian Lee, yes, musajja muisiraamu, kubanga amannya ge agaddala ye Bukeni Ali. Bukeni Ali ge mannya ga Nubian Lee agaddala. Lwaki yeeyita Nubian Lee nga nickname? Mukimanyi bulungi nnyo nti na Nubian Lee musajja munubbi oba banubbi mbunubbi, nga onagamba muganda muteeso, naye ye munubbi mulugwala, naye Nubian Lee ye munubbi. Kati okusinziira mu neera ye yali okusooka openetratingayo nga musician okuva eyo mu banubbi. Tewali omunubbi mulala gwe tumanyi ayimba nga tunagamba mbu abasoga twalinayo Radio. Yes, yali musoga ava eyo. Tulinayo Maro n'abasigadde, tulinayo Victor Ruz, okitegeera? Kati mu banubbi, Nubian Lee yasooka okupenetratinga ng'omuyimbi owakabi. Yensonga lwaki yeeyita Nubian, omuntu okuva ebunubbi, so neyetuuma Nubian Lee. So ge mannya ge, naye nga amannya ge amatuufu ye Bukeni Ali. Mukyala we omulungi Mutoni Gloria olunaku olwaliro afuuse Salha Mutoni. Ate nga tetulina kyerabira mbu ono mukyala wa Nubian Lee si mukyala mutenese, bwe yawangula akalulu ne layi direct kansala ekyanja. Ab'ekyanja mwenna mwenna ono mumumanyi, ye kansala wammwe, direct kansala ekyanja. Kankusaba osubscribinga no ku SMX Media, obeere wagadde stories zaffe zibeera nyimpimpi, ate nga ffe tutuukira ku nsonga, ate nga stories zaffe tusooka ziconvertinga mu data waleme kubeera ng'agenda mungi gwabeera alaba stories zaffe. Kankusaba osubscribinga no ku SMX Media, tojja kubeera mu missing updates nga zino. MCSMX, I sign out.